Oluvannyuma lw'ebbanga eddene ng'abaana tebeetaba mu kisaakaate, olwaleero maama Nnaabagereka ng'asinziira mu bibuli bya Bulanga e Mengo azzeemu okussaawo omukisa guno okulaba ng'abaana ba Buganda baddamu okubangulwa mu nneeyisa. Mu bubaka bwe obumusomeddwa Minisita ow'ebyobulamu e Mengo Dr. Prosperous Nankindu Kavuma ategeezezza nti oluvannyuma lw'obulwadde bwa COVID-19 okukosa abantu beebaza Katonda okuba nti waliwo enjawulo wabula n'asaba abantu okwongera okwekuuma. Twongera okusaba Katonda atuyise mu bino ebiriwo kati kubanga ssenyiga ono mukambwe akyaliwo. Basaba twongere okwekuuma mu ngeri zonna ezisoboka. Agamba nti Ekisaakaate kigenda kuddamu era nga kyakutandika nga 5 okutuuka nga 21 omwezi ogwa January omwaka ogujja, era nti ku mulundi guno batunuulidde okutuukiriza ebirooto by'abaana. Buli mwana alina obusobozi okutuukiriza ebirooto bye. Emu ku nsonga eziyinza okutangira ebirooto bino okutuukirizibwa bwe butayamba mu kukuza kw'obusobozi buno obukusike. Era kino tugenda kiteekako nnyo essira. Essomero lya Muza High School mu ssaza lya Ssaabasajja ery'Ekyaggwe lye liridde empanga era nga Minisita Nankindu asabye abazadde okujjumbira enteekateeka eno. Okwewandiisa kwatandika dda era tusaba mujjumbira okujja mwewandiise mu makakkalabizo gaffe. Akulemberamu enteekateeka z'Ekisaakaate Audrey Mukiibi annyonnyodde bye bagenda okussaako essira ku mulundi guno nga ne Ssaalongo Wilson Mukiibi asiimye olw'omukisa ogumuweereddwa. Kola egonza obwetaavu obwa bulijjo kye tuyita computer programming and application development. Kuno tugenda okwongerezaako okusibusa ebitone, emirimu egy'omutwe n'okubudaabuda abaana okulaba nti kibanguyiza okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Maama asinzidde mu bukozi bwaffe bw'amanyi ng'Abamuza High School enkola gye tukolamu n'abira ddala ng'omukisa ogwo yagutuwadde ng'atwekakasa nga tugenda kubeera nga ku ttoffaali erya Buganda tugenda kuligattako. Bahana International abaategeka Ekisaakaate ekyasembayo bakwasiza essomero lya Muza ebikozesebwa basobole okuteekateeka Ekisaakaate eky'omulundi guno obulungi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.